omutabazi gw'amanyera gwa kubengabo n'olwekyo sigenda kudda mu kukeremeka okufaananako omunafu akeera okuggulawo olugi. Mwana wattu nzize neesindise mamanya n'olwalera nti naalinnya omukazi yekka yatalinnya nju neegwa mu nnyali. Olunaku olwayo tuli ku kyalo Manyangwa kiri ku luguudo oludde Gayaza Road. Lwaki bakituuma Manyangwa? Apollo Kaggwa awamu n'abakulu abalala baddukirako ekabula eyo, era ekabula eyo waliyo embeera eyewuunyisa. Ekabula tewaaliyo mmere naddala amatooke, ate Abaganda bali nnyo baliira ddala nnyo amatooke era bagaagala emmere yaabwe. Wano Omuganda kyayita emmere matooke na kkobe. Kati baatuukayo nga amatooke si ga mwero nnyo, era nga abakungu basa Apollo Kaggwa ne banne bwe baali benkanamu be basobola okulya ku matooke ne babajjako enjogera egamba nti oyogedde kirimbire omukopi talya ttooke kabula. Baddukireyo ekabula mu Lyantonde, naye mu biseera eby'entalo z'eddiini wadde baali baddukiddeyo okwo kwalinga kweyigako oba okwewogomako awantu, ekyo sikimala okuyita baakomawo. Jjukira Apollo Kaggwa awe Manyangwa kyali kyalo kye, era bw'ogendayo bajja kukulaga nti awo wali wasa Apollo Kaggwa. Kati yasanga banne mikwano gye be yaleka ene Buganda nga bagenze olw'okudduka mu biseera by'entalo z'eddiini, yabasanga balamu. Baali balowooza nti bajja kudda nga abamu bafudde. Apollo Kaggwa n'akubamu makiika kika n'agamba gano Amanyangwa kitegeeza kwewuunya, era kiggwayo nti Manyangwa nga lumonde w'omu kibanja. Yakubamu engalo makiika nga yeewuunya n'agamba gundi naawe gy'oli okyali mulamu, bannaffe abamu baafa, naawe okyaliyo, naawe gy'oli okyali mulamu. Gano Manyangwa nga lumonde w'omu kibanja nga yeewuunya. Era ekyalo ekyo baakituuma Manyangwa, naye nga kiva mu njogera egamba Manyangwa nga lumonde w'omu kibanja, kubanga ekibanja nga kyalimu abantu naye ne basengukamu. Omuntu bw'akisengamu abatasuubira kukisangamu lumonde oba oli awo, kubanga ate abandi badde bamulimamu baba baavaamu dda. Bw'asangamu lumonde ye agamba gano Manyangwa nga lumonde ono gwe nsanze mu kibanja. Ababeera Manyangwa nammwe ako tukabaweereza olwaleero. NTV kuno kwe kwaffe.